nyama, ekuwa amata, ekuwa security, ekuwa transport. Ate bidi ebisula bila tebisula kukwe vyo na. Engamia emu, emigeso jojina kei wakao. Uwetaka kunga nyansule ziweranga nya tano. Ezebike vya nja ulo, bakuwe migeso ejo. Kuanga bogina mubisolo, ensole kuranga security ya, ya mbwa. Aite kuwa mata. Ilate kuwa nyama. Aite kuwa transport. Ate ngamia chikuwa, nebiyo na nebikuwa. Katoloku manti embira zayo za nja ulo, ilazi sigalanga za nja ulo. Fasadli li rabbika wanhar. Sala salatu al-Eid al-Adha. Ngoji sala kula mulezi wa Allah tabaraka wa ta'ala. Oluvanyuma waliokofumite amakulu osale fesi tufumita tuina ebisolo ebitali bya kufumitibwa. Allah tabaraka wa ta'ala tondere ensolo za miteku waliweza okuyiga nga enkolagana yaffe nayo tulina bwejagikwata ogiteeke wansi ogisale olw'emisinde n'okumasuka ng'onagirabiriza naffumu oba kasaali. Ati natukolera endala nga yogikwata n'ogissa wansi n'ogisala. Ensolo yonna ng'osobola ogikwata n'ogissa wansi n'ogisala tokkirizibwa ate giyigga na ffumu na kasaali. Amakulu tokkirizibwa kasukira mbuzi ffumu kiri haramu kubanga ojja kugikwata ogyebase wansi osale. Biriya bikola nga byo byeyawulidde olw'ekikula kyabyo. Kubanga bya nsiko. Tulina bojja kikwata. Kyona tukkiriza tuyige kiyigge. Ate bino byona bikola nga bya waka. Ebyo waka tebiyiggibwa. Okujjako yatukkiriza sallallahu alayhi wasallama ensolo eyo waka bwe yeeyisanga ez'omu nsiko. Naffe tugiyisanga eyo mu nsiko. Kati nga waliwo ente endalu. Nga tekwatikako nze n'okutta abantu. Ila rumu nabi sallallahu alayhi wa sallam Abi Dharr al-Ghifari atunyumiza radhiyallahu anhu bali mu lutalo olumu nga bawumuddeko bali bamaze okufunayo ku minyago kubanga entalo balwana ne bawumuza ne balwana ne bawumuza bali bamaze okufuna ku minyago kati nga mu minyago mulimu engamiya kati jukira nti engamiya ezo ziba zimanyi bannyinizo bwe yalaba mu bantu nga tetegeera beeri nabo nedduka niyagala edduke nibagigoba n'ebigere ne balema. Abiyezari atugamba nti tebalina ngamiya nyingi kuba naatula goba eri mu kaseera ako tewaali kujjako goba n'ebigere. Kati sahaba omu ku bo n'agiyiga amakulu naawe kwata akasaale n'agipima tageti nekagikuba negwa ku ttaka naye ati n'atya kyobumba ka sallallahu alayhi wa sallam agenda munenya nti akoze kikyamu. Nina bibi yatuuka nabaga nti nabalaga sallallahu alayhi wa sallam nti inna minal baha'im mu bisolo bino bye tulunda ewaka ebiri domestic mulimu ebimu ebiyinza okwagala okweyisa ng'eby'omu nsiko. Naatukkiriza bwe kibanga kyeyisiza ng'eky'omu nsiko naffe tweyise nga abayigga eky'omu nsiko. Amakulu ki yali akoze tekyali kifu yali balimi okwata kubanga ensolo enneetisi z'abantu ne zidduka emisinde bw'etandika okudduka gwe n'ogigoba gw'ogenda okabika omutima kubanga kati yeezi mu kazannyo kaayo ng'oli mu kufa oweekeera yo terina kizibu kubanga Allah yakola nga ebintu ebitambuza amagulwana bye bituufu by'okudduka emisinde. Bwe gakka wansi waana oba ne gasukkamu mwana sipiidi eba ntono. Magulwana ye muwenyusi. Bwe gasukkamu wali ebisolo oba ebiwuka eby'amagulu omukaaga sipiidi eba ntono. Waliyo n'ebyamagulu abiri nga nayo kumuli sipiidi eba ntono. Bwe tuli wa misinde nnyo. Naye magulwana mu butonde eba nannyini misinde. Ye gasobozesa okuba nti odduka bulungi. Kati natulagira sallallahu alayhi wa sallama nti ensolo ey'owaka bw'etandika okweyisa ng'ez'omu nsiko ne mwe mweyise ng'ab'omu nsiko amakulu muyige enjigge kubanga ate tunagikwata tutya twali tugenzeko eyibanda mu dalusu
tugenda kusulayo tuguze ente tugenda kugabula pirawo n'ennyama. Ente gye baagulanga ndalu, Allahu akbar, nga tekwatikako. Nimbabuuza mugirese mutya paka wano? Tyabagirese ne bagiteekawo baagenze. Nga nzibu nnyo nnyo osobola okutta n'abantu. Ate nga tulina okugisala gye tugenda okuteeka mu mmere yaffe ez'enva zaffe. Naye bali bennyini yabalemesa nga tumune mugimegga. Paka omubu yagitema okugulu okumu okw'emabega ne gagiggwa. Naye bwe yagitema yali yakulya nkeera, nimbaga nti nza kusula na bulumi obwo tugisale kati, kubanga ate ekyo nakyo kiri haramu, ogirumya. Kati nga bwegagiwedde tekyasamba, tena kusula. Kyekyo obulumi bw'amaanyi, yagitema n'agikutula mu maaso. Yagamba nti kati tugiteeke wansi tugisale ebirala tunaabiraba enkya. Naye yalinda lunnyo nga nzibu ng'eyinza okututtamu n'abantu. Bwe tuka ku leve eyo bikkirizibwa okuyiggibwa. Ekitali ekyo ez'owaka tebaziyigga. Eziri yazikola nga za kuyigga olw'ekikula kyazo, tolina gwenza gikwata. Ate ezo n'azikola nga za kusalibwa olw'ekikula kyazo, so gikwata n'ogissa wansi. Fasalli li rabbika wanhar. Annahru kwe kufumita engamiya, kubanga iyo efumitibwa bufumitibwa. Tebagisala nga bwe tusala ensingo y'embuzi oba ente oba endiga, iyo bagifumita bufumisi. Ekyewuunyisa, engamiya mu bisolo ebyo byonna y'ennyangu y'okutta, kubanga yeetaaga omuntu omu. Ate ente kizibu gitto, gimegga obw'omu. Ekitone nnyo basatu ng'ate muli experienced, oba si kyo musanvu kudda waggulu. Naye engamiya eri skillful, naye muntu ogu yagitta teyeetaaga babiri basatu. Katono nnyo weekati bewedde, kyokka ng'ensolo eyo yamutawaana. Era nabbi yatugamba sallallahu alayhi wa sallam, tamtana minasiba, n'ensolo enkambwe ez'omu nsiko zibaita siba. Asabul z'ensolo ezirya fresh, ezibeera mu ttale bazita sabu oba siba. Nga Allah watugamba nti wama akala sabu illa ma dhakaitum mu suratu Maida. Asabu z'ensolo enkambwe, naye ekisolo kyolaba ekyo kizikuba era kiziremesa era kizeŋŋanga ne kiziwangula. Nini mu bukodyo obwo bwonna bwonna obw'omutawaana? Kubanga ensolo eba yeŋŋanga tayiga, yeŋŋanga leopard, eba nsolo y'amaanyi. Omuntu omu yagitta, ogu tukyetaaga bangi. Katono nnyo bwe kati n'afumita wali, kubanga kiba kiwanvu nga kikomeeri ng'esse ku ttaka eki. Ku maanyi ago gonna eri skillful, erengera wala, ekubala n'emanya by'olowooza n'ekusoma, ate Allah n'agitwanguyiza. Akantu katono nnyo bwe omaze ogimalawo. Yoyo Allah waffe tabaraka wa taala wandibadooza tesaliika, wangezi yakulengera eti nensoma obwongo obwo negamba nti yaleka adui neteekateeka ebyokulwanyisa, ate ogulaba ng'oguli slow naye guli fasita mu kulwana. Mugusonookere omwo ogwo olulaba ogusonooka mu kaseera nga kakulwana, sipiidi mweri magulu omwo biidhinihi tabaraka wa taala. Naam, kakati inna a'tainaka al-kauthara fasalli li rabbika wanhar, naamaliriza nti inna shani'aka huwa al-abtar. Oyenna akukakkanya gwe nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, oyenna akuvuma aba akutudde w'enkolagana ne Allah, oyenna akukakkanya, oyenna akukakkanya gwe nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'ebiwajja nabyo. Okukakkanya y'akantu kamu kw'ebyo bye yajja nabyo sallallahu alayhi wa sallam, oba okutudde w'enkolaganayo ne Allah ku dduniya n'akhira. Naye bwe okutula w'enkolaganayo ne Allah, ogenda sigala naani? Inna shani'aka huwa al-abtar. Riwaya ezimu zigana yategeeza Abu Abi Lahabi ali mu Tabbat yada Abi Lahabin wa Tab.
kubanga yali akkakkanye nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inna shani'aka huwa al abtar. Oyakukkakkanya, akuvuma, akujeja, khalas, taina jalaga, fuse wankuggu, taina sila, taina kakwati, taina wagattira ku Allah we, abakutudde we nkolagana ye wakati we ne Allah, ku nsi kuno ne ku akhira. Ekyokuyiga kiri mu ayo gyesembera, tokkirizibwa kwemonkolera ku njigiriza ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yonna. Bwe tunaa kusobola kugiteeka mu nkola, tokkakkanya. Bwe Allah kusobosa n'ogissa mu nkola, tokkakkanya, batanda bagiteekamu. Wabula basabire busabizi, nabo wesabire Allah akunyweze. Bwe twogerera nga tumaze essuula eyo, bwe twogerera abalamazi abagenda okulamaga omwaka guno bali mu nsi entukuvu e Makka, nga balindirira ng'ennaku z'omwezi munaana, kubanga emikolo gya Hijja gitandika ng'ennaku z'omwezi munaana. Leero bbiri, leero zibadde bbiri, enkya insha Allah ssatu bonna beeyiwa mu kibuga Makka balindirire ng'ennaku z'omwezi munaana omwezi ogwa Dhulhijja. Bwe ziwera nga munaana, olwo ekibanyi kigwe n'amenvu, emikolo gya Hijja gitandike akayisiŋŋano. Ennaku z'omwezi munaana luyitibwa yawmu tarwiya, olunaku lw'okugenda e Mina. Ffe abatagenze mu Hijja tetulinaako ibaada yonna, abagenze mu Hijja bo balina. Then ng'ennaku z'omwezi mwenda luyitibwa yawmu Arafa, bave mu kaalo k'e Mina bagende mu kaalo k'e Arafa. Olwo ate ffe netubeegattako mu kusiiba yawmu Arafa. Kyokka ekyewuunyisa, tubeegattako mu kusiiba, bo ne basiibulukuka. Tokkirizibwa kusiiba yawmu Arafa ng'oli mikolo gya Hijja, kubanga okusiiba kunafuya, ate weetaaga amaanyi aganaakola emikolo gya Hijja. Abalamazi tebasiiba yawmu Arafa bo, olina okulya n'okunywa ofuna amaanyi aganaakola emikolo, kubanga okusiiba kunafuya, kusumagira sumagira, kunafuwa, kugala kwebaka, eri teri kwebaka. Allah obanga kutadde mba nakola Hijja, ekyo kimanye nti haaji, hajati, kubanga haaji ye taito eweebwa omwami akola emikolo gya Hijja. Ne hajati ye taito eweebwa omukyala akola emikolo gya Hijja. Nga bw'olaba nti ekigambo student ye taito eweebwa omuyizi, wamala takisigaza ekigambo ekyo. Era bwemuyita student agamba nti ebina bimala dda, tukimanyi namala okusoma, ne bivaamu sikyali. Naye ekya haaji ne hajati tewali buzibu ne bwakisigaza. Naye nga kyo mu mateeka ga Shariya bye bitiibwa ebiweebwa abantu abali mu mikolo. Kati abalamazi bo tebasiiba yawmu Arafa, kubanga beetaaga amaanyi. Ennaku z'omwezi munaana yawmu tarwiya, ennaku z'omwezi mwenda yawmu Arafa, ennaku z'omwezi kumi yawmu lhajji l akbar, olunaku lwa Hijja olunene. Kati ffe tuba tuyita yawmu layli l adha. Ffe tuliyita yawmu layli l adha, olunaku lwa Idi ey'okusala ebisolo, bo tebaluyita eri ate kubanga tebalina Idi. Allah banga kututokola Hijja tusabanga Idi n'ennyama ne pilawo, kubanga omulamazi talina Idi, alina mikolo. Abagenze okukola emikolo gya Hijja oyinza n'obutamanya nti leero Idi, mpozi nga wakola dda Hijja. Niwe banga yeesooka oba tolina ky'omanyi, emikolo gyakuyiseyiseemu dda wenna, wenna ofaanana ng'akakolwa ogubyo weddewo, obuuza nti ate Idi eruwa? Kubanga mugendo tukakunaku ku lwa Idi ng'ennaku bbiri ozisuze bweru mu ddungu. Entuyo z'otuuyanaku oteeka empya ku nkadde ziri ezaaluli ne luli, ng'otaddeko ate nki ne tukyusanga lugoye, oli mu lugoye olwo ng'oleka obuuza Idi eruwa, ng'ogubaasidde. Abamu ku ffe tuzaddeko ku baana, naddala bataata abalina omukwano eri abaana, otambulako nabo balina kye bayita face painting. Nalinga mbuuza, face painting egasa ki abato? Egasa ono munne gwe batunuulidde yalowooza oli bamusiize alinga akakapa, kumbi naye bamukoze ki? Naye bamusiize naye yeewuunya ono.
ne muhijja bwe tuba webuuza bano bagubidde wa kumbe naawe okoze ki ogubye niye otunuulira bali mbu bakoze ki be bagubye naawe ofaanana ng'abo yomul hajji al akbar lunaku lw'ekkumi ate wano abataakoze hijja luba lunaku lwa idi haji ali mikolo gya hijja talina idi alina mikolo kyavudde aluyita yomul hajji al akbar olunaku lwa hijja olunene ate abataagenze mu hijja yawmul eidi al adha olunaku lwa idi ey'okusala ebisolo kaakati bwe tuvaawo nitugenda kunaku olwokuna yawmu tashriq nitugenda kunaku olwokutaano yawmu tashriq nitugenda kunaku olwomukaaga yawmu tashriq ennaku z'okwanika ennyama ezessatu zeezo ennaku omutuula emikolo gya hijja ziba nnaku mukaaga naye zonna ozisula mu butentitenti eyo malungu si mu hoteeri muzira mu tenti malungu gy'abaagala allah tabaraka wataala makulu ennaku z'omukaaga ng'osula wa mu butenti eyo ebweru mu ddungu emina bwatu bwatu naye nga hoteeri wagisasula gyeri era nekeesi z'omukimanyi masimu mu ebiri gyeri emakka mu tawuni akwagala eri mu ddungu bwonna omala emikolo okumewo mu hoteeri yo onaabeko thumma liyakudu tafathahum emikolo bwe giggwa olyoka onaabe obukyafu kyuse n'engoye olyoka oddeyo mu ngoye zo ezirinna omunga n'emikolo giwete zennaku ez'omukaaga ezitulamu emikolo gya hijja biidhinihi tabaraka wataala fabali eno tubeetabamu mu bimu tubeetabamu mu bimu ebitonotono ate olusinga buba bivuddemu tubeetabamu ku yawmu arafa ate ne batasiibabu ne tubeetabamu ku lunaku lwa idi olukulu olunaku lwa hijja olukulu ate bwe idi tebakwatako kati nnaku essatu ne tubeetabamu kubanga idi eno gye tugendamu insha allah tuserebuletinga ennaku nnya olunaku lwa idi lwennyini n'endala ssatu eziwerekera olunaku olwa idi ate idi eyokuva mu ramadan ye eyina olunaku lumu lwokka celebrations za olunaku olwo lwokka era kyobalaba enkeera tutandikirawo sitati kubanga ye eba ewedde naye ate idi eyokusala ebisolo tokkizibwa kusiiba enkeera kubanga ekyatambulira ddala eyina ennaku nnya olwa idi lwennyini n'endala ssatu era abatasobodde kufuna ssente kusala kisolo ku olwo lwennyini ku idi togwamu maanyi nkyalina ennaku endala mmeka era owesala dduhiya guyinza kuba omusala gwo gukeereyeemu okyalina ennaku endala ssatu ekyewuunyisa mu kusala dduhiya abasaze ku idi kwennyini naba naasalira mwezi ennaku empeera zeezimu tofaayo bwetasala ku idi kwennyini teeka enniyo anaasala enkya bekigaana olulala kubanga enaye ennaku mmeka ssatu z'ennaku nnya eza idi al adha ze tukozesa nga tusala ebisolo ku idi kwennyini n'ennaku endala ssatu eziyitibwa ayamu tashriq ennaku ez'okwanika ennyama zaatumibwa ennaku ez'okwanika ennyama kubanga edda tebaabanga na freezers ennyama yabeeranga nnyingi nga bajyanika ku njazi ne bassaako omunnyo ereme kwonooneka naye kati ensi n'ekula nakulako ku mufactory eyo eyabahaaji ey'ennyama nga ndi mu department ya ndiga enasomerayo nga tulina okusala endiga bina buli kanaku ennaku ezo zonna ennya station yange enali nkolera nga tulina okusala endiga bina naye nga nze sikwata ku kaso ku monitoringa abasazi nti basome bisimillah allahu akbar kubanga emusala gwabwe emitwe gino gye bamubalira gye yasaze gye gikoma okuba emingi sente ze nga ziyingiwala kati nga bw'atabuuka taddeyo okusoma asala busaza ati ng'olina okubaawo bw'akola ensobi ng'omuwandiika ojja kuripootinga mu miitingi nti oyasala ensolo ssatu nga tasomye basimala bamusala omusaala ne nkolayo ne ntunulira sisitimu nga ndala nnyo nga benkolako bajjako bujja mu mutwe gwokka abamaliba malala ab'ebyenda balala abamagulu malala nga zitambulira ku rairu ne zigenda paka kuyingira mu freezer gye zigenda okukuumibwa
zireme kwononeka. Kati edda tuwabanga uga freezer ago aga nene oguzimbe gunene ninga freezer tibyabanga wo ngenyama basala nyingi ne yononeka kwe kujanikanga kunjazi ngabo manyinzi jinsi za musana mungi ngo musana kujikuba ne kulwazi kweruli kweli nayo nga luocha ngejja yabamirira ko munyi no sala noja ebyo ebi edda mu bisira bya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga rock bebera musana nayo nyinyi ifuka musana olwazi bwerusiko omusana n'olwenyini waliwo kya nnyo era bwolulinnya kuluyinza nokukubambula olususu ku kigere kati kwe batukeka ennyama eyo waggulu neefuna omuliro ne wansi amakulu zezabanga freezer zaabwe nabo ezikuma ebintu byabe ne bitwononeka abantu nno balowooza tekinologi waleero mukadde tekinologi mukadde nnyo ezizabanga freezer zaabwe nibakumirawo ennyama yaabwe newangalirawo ako akaseera nga tenayo noneka zineewunya basajja bokubanga balina nezi SC balinanga zi SC aba basajja boolaba mu biseera ebyo yakulooza nti tekinologi waleero ate bwetunulira tekinologi owaabwe tamanyi waffe era bwe gunaokutunulira no SC yaffe ye yaabwe yennyini omuzungu gye yakyusaamu bwe yawuliranga ebbugu limuli bubi mu nnyumba ye ngasukagulawo amadirisa nga laba empewo nti eva sayidi eno nedda eno ng'akwata olugoye esuuka ennene ng'agiteeka mu ddirisa ng'agiyiwako amazzi kati empewo eva ebweru ng'eyokya neetuka mu lugoye ne bagikuulinga n'emutwako wano ng'ewoze era n'owa esi kyakola ekyuma kino kiginuunayo ebweru ne kiginyogoza ne kigikituweereza eno kyennyini kibakola kyennyini kigisika bweru ng'eyokya ne kiginyogoza ne kigitweereza iya tayiminga nti era evudde eno nga gyateeka essuuka ennene mu ddirisa gye eyabanga esi yaabwe olugoye bwe lwayitangamu akaseera nga lukala kubanga empewo erutuukako eyokya nga yiwako amazzi amalala nadda waatuula oluusi babeeranga mu ddungu ng'ayimirizawo engamiya ye ng'ateekamu essuuka mu magulu ga jjuka engamiya eba mpanvu ng'asibawo essuuka bw'ati ng'agiwako amazzi ng'atuula bwano ng'emunnyogoza babanga ne tekinologi wootegeerera nti babanga bazibu bwemanyanga nti alina gweyagala okutemula oba bagenda mu lutalo ng'anoonya siiga ng'amuggyamu obusagwa ng'amusiiga ku kiso kye oba kasaali kasita alaba nga ofunye otusaayi manya akumaze kubanga mulimu obutwa mulimu obusagwa wootegeerera tekinologi ebintu byonna ebiri poisonous ebyo allah byeyakola ebiwuuka misota biki okukiggyamu obusagwa kina kuba kiramu bwe kifiira nebyo bifa bufi kati weebuuzi mu siga omu yamanyangawo obusagwa ebubeera ye siga akwatikako nga nebwomutunako obutunuzi bwo oti weesisiwala nga ye bamegana n'amuteekawo n'amubamba bulungi nga mulamu n'akola emirimu gye n'agimaliriza n'asiga ku kiso kye ate nga talina kufa alina okulaba nti awona ajja kuddamu amwetaage kubanga tebinaggwa era ng'amanyamu erias mwamukumira ali mu bifo bino we biti bamunoonyeza n'omusota kubanga ebyo allah abikola nga bw'okitta kyo kigenda n'emmaali yaakyo tekireka kintu mabega olina bijjamu nga kiramu era bakwesanga nnyo al ektiwa enjokyo bwe yafunanga ekisago mu lutalo nga basigawo omuzigo ogw'engamiya nga basembeza omuliro kusikayo ebibadde biyingidde eyo enzijanjaba newono yabeerangawo edda mu bajjajja baffe naye simanyi kati teekako omuzingoonyo mu muliro n'ateekawo omuzigo gw'ente n'asembeza bw'ati fe bajjajja baffe baagitukozesanga tusamba emipiira amaggwa ne gatufumita noyera n'eriggwa ewiiki bbiri owenyera naye ng'omuyita bbali takulaba n'amala okulaba ng'owenyera ng'akuyita otuula eri n'asigaza kugulu wano kwokka n'ateeka omuzingoonyo gwe mu kyoto naye mwana wato enkya ng'oddayo okuba mupiira nga wawonye dda enzijanjaba nabbi yagikozesanga sallallahu alaihi wasallama ne basajja be ku tekinologi gwe baali bakimanyi kubanga baali bakimanyi nti kasitoofu n'ekisago manya mulimu obutwa
oba basigga oba bwamusota oba sikopiyoni agantu ago getumanya ag'omutawaana webabiranga mu ntalo naafuna ekisago yayanguwanga kubanga baali beemanyi obukodyo bwabwe talina kukutema ati makumalawo wenna kasi akikombako bwekiti nalaba nkuliko otusaayi ganti kale agende yeebake abaaloza nakukeesa ate jjukira nti ebintu allah bikula bibako ne time frame kubanga bw'oteekako obusagwa tolowooza nti bujja kubeerako n'enkya ne bufa nabwo time etuuka ne bugwako nga babimanyi atayiminga anaga nti ati bulayika tebukyakola buweddeko siga nti obusiga ne bubeerako okwo wiiki bbiri ssatu n'obutuuka ne bugwamu amanyi kati eyo naye eringa tekinologi ffe tuwoza .com bali be balina .com omutuufu wootegerera nti balina .com omutuufu ye memory gye baayinanga baayina memory nga nabyajja buzi n'abasomera essuula sallallahu alayhi wa sallama nga bwe tudde wanaagenda ogimalako nga buli atudde wanaagiddamu arrahmaanu allama alqur'aana khalaqa alinsaana allamahu albayan agenda otuuka eri nga buli atudde wano agiddamu kiriva tugamba nti eri yali .com entuufu eyaffe feeke era wootegerera nti balina .com entuufu baabanga n'abasajja abayivu nga ye kennyini nyini yafuga google ne library ye kennyini omuntu nga baba alina kyawandiikako google muli muno mwakebera library emuli muki omutwe ye kennyini naye ffe ne bamala okugyako essimu eyo ne bagamba nti kakati giteeke eri tutandika okubuuza ebibuuzo kati .com ndowooza yo gyati ffe eno si .com baba .com abafeeke baba .com abafeeke waliwo imaamu omu nga tumaliriza yali agenda mu dalusu mu ddungu n'agwa mu babbi ne bamubba emaali ye yonna n'ekitabo kye kye yali yawandiika ne bakibba n'atambuza ebigere n'atambuza ebigere n'agenda mu ka trading center akaali kaddako n'akyama ku muzikiti n'asala nabo naki bamalize eswala nababuuza mulinawo ku mpapula n'amakalaamu nikyo kyokugamba nti banne banzibye siyana gye ndaga siyina nsolo kwentambulira siyina wadde ekikumi yababuuza mulinawo ku makalaamu wano n'empapula nti e ne babimuwa n'asula ku muzikiti ogwo okumala ennaku ssatu n'addamu n'awandiika ekitabo kye babbye alyoke yeeyongere gye yali alaga mu byewuunyisa eri kopi gye baali babba ababbi baagisula ne baddamu ne bagironda okuzireeta zombi nga zifaanagana gye yazzeemu okuwandiika alyoke yeeyongere gye yali alaga okusomesa abasiraamu kopi ey'okubiri n'eri gye yali yazze nayo nga zifaanagana nakati weekiri kitugasa eyo si ye .com eyo nga talina watunudde yakendeeza bukendeeza n'asooka ayimiriza olugendo n'abasaba munzikiriza ensuleko ate nga tanyonyodde nti bali banzibye mu nyambe neetaga buyambi ebyokunziba temulikaku makulu naye amakulu gali muyirimu gye nadde mpandiise kati abasiraamu ngenda basomesa biki kasooke giwandiika eddewo neyongereyo mu ddalasa okukebera kopi eri nga babbi baagisudde n'eno nga zifaanagana abo be bali ku .com eyi balina tekinologi kaakati ffe kye tuliko twewaayiriza era bwetugamba abakadde gwe kikulu mudde ebbali guno omulembe gwa .com ebyamwe byaggwako dda .com naye ngaali feeke omuntu nobambuze enamba esiesimu eyamukyala we tagimanyi nebambuze eyanyina tagimanyi nebambuze eyakitawe tagimanyi abedda bwe baabeeranga be batyo kati .com atugasiza ki kunafuya bunafuya fye kyokka mwe musanze simu zino zaggwawo zino landline naye twabeeranga ewaka ne landline ng'essimu gye mwagala kitatata wamwagibawo mu mutwe senga weegindi nyiga booti ne booti ne booti anko weegindi nyiga booti zonna nga zitibwa era ogenda okumaliriza n'omufuna nga yeeyo
Ni kati mpozi ekinene nnyo omuntu okuba ne namba eyo mu simu mu mutwe eyiye gy'alina atina bamwaga nti nda kunjikeberebwa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Kali ni wekitwa ekifaananye nga .com atuzaalidde ate ebizibu birala n'okukendeeza emigaso n'okunafuya memorezi zaffe ate ffe mwe twewaanira. Nam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتا سيستوى عندي ديافون بلوى شراء مرشتيا موسيلا. إيه تواري بوزيبو؟ كوانغا سيستوى ديافون بلوى واريو بغانا وغيندا يو نغا يسيستوى مولالا. الله قالت وأنت جماع بين الأختين إلا ما قد سلف. Atugano umwami oli yawasi ni wamu okudda n'akima sisita wo naye gwe ate omwami ogendayo kimayo naye ewuwe tewali buzibu ne mufuka bakoddomi n'abakoddomi tewali buzibu kikkirizibwa. Okwebuuzaku Allah kwe kutya era bwebuuzaako otya singa sinnakola kusalawo. Oyinza okuba oyina oba gula mmotoka ng'eyo naye n'owuliramu mutima nga gugibuusabuusa oba mukyala ng'oyo oba mwami oba basukkane kwomu yinza okuba waliwo hafisa ne maimuna ntu aleka aluwa ng'osaala salatu listikhara eswala Allah akulondereko naye eswala eyo bwomala ogisaala ekijja mu bwongo kyogenda nakyo katugende nti ogenza okumaliriza ng'emulokola bika tujja gitwala omutima tegusisiimye khalasi ekyo Allah kyaba akulondeddeko. Oba ogenza okumaliriza eswala eyo ng'owuliremuoka ate ogyongedde ogyagala ekyo Allah kyaba akulondeddewo. Oba ku Hafsa ne Maimuna ntwala alwa ogenza okumaliriza eswala ng'owulira omutima guyiika nnyo ku maayi naye toddamu ate endala eyeemala. Abamuwaga nti mbulamu akakunkuna kanziremu kiba kimala. Ekiba kya salatu al istikhara Allah akulondereko bibiri oba ku kimu ekyo oba kinabamu bulungi gy'oli ayinza okuba ayi Allah nkusaba gw'omanyi hafisa ono baba alimu obulungi muleete gye ndi omumanyi baba alimu obubi twawula emirembe bwe kiba nga Allah tamukwagaliza alimu obubi mwawukana mirembe. Bino okulaba meseji takyaziddamu nawe tolina nnyo omutima gumukubira ssimu ng'omanya nti Allah mukoze ki ate wabanga olimu obulungi era guno okulaba nga meseji ate zeyongedde bweyongeze mutima gweyongedde naye ate agasseeno oluusi nateekawo n'embeera emusisinkana oluusi mu kuziika oluusi ku juma ate nga tukikyadde ku puroguraamu Allah aba anaagatta abantu abateekako embeera ezimu ne beeyongera ate okuba nga basisinkanasisinkana just batubiriiko guno okulaba nga omusanzi mu supermarket batubiriiko guyinza okulaba nga omusanga mu parking kati embeera ezo zijja oluvannyuma lwa istikhara okusaba Allah akulondere ku bibiri kiriwa kyonoogenda nakyo. Mbadde wali muwuzu doktor omu najja n'ambuuza ekibuuzo kyajja wano luli naye twali twakitegeera bubi. Omuntu eyeerabira okunaaba janabba naye nga yanaabye n'enniya etali ya janabba n'atuka ku mulimu n'ajjukira nti nali nna janabba ninzina nayo bunaabi naaba ya bulijjo akola atya oyaba tannaakunaaba wadde yatukudde atya aba mukyafu kubanga innama al amalu binniyat tiyanabi na nniya era tumugamba dde yanabi janabba aba alina okuddayo bw'aba ali ku mulimu atetenkanyizaawo ku mulimu afune wanaabira awuli ayinza okugamba nti kakati naawe okuggyako okutulemesa eddiini n'anaabirawa ku mulimu ng'ebirala bitetenkanya omwana adamu atetenkanya abasinga mufe obungi expenditure yaffe eri waggulu wa income naye wetuli abasinga kumpi 90% expenditure eba waggulu naye wetuli kiki kutetenkanya n'oyigiikiriza obulamu n'ogattagatta nti omwaka negugwako nga tebakubanja fees naye nga bakubuuza ku musala guno gw'ofuna bano bonna baweerera otya school fees ne balya ne bajjanjaba n'ogamba nti simanyi nange nekino kitetenkanye kozesa amagezi gattagatta obwongo
kubanga tuna wako na bajanabu. Ruachi yanabi neti ya badinania. Webuzivu. Kati abata na wako na bajanabu. Namu. Urahuza tuwega talameka okusora duhia. Echila omusoro nenyama ya ngamia. Bili mwenda gala. Okwegattira ku nsolo gye bayita ente n'engamiya nabbi yakikkiriza sallallahu alayhi wa sallama minimum babiri maximum musanvu ne bwe tusukka musanvu eba tekyali dhuhiya olwo gy'okuka ku muzikiti nga beegasi 30 ku nteegi etebera dhuhiya nabbi agaba abantu omusanvu ye maximum n'ekikkirizibwa okwegatta babiri oba abasatu tekina buzibu. Sitte kanti omwega tabena kugwayo musanfu nedda. Mwezo kugata basatu babiri bana batano. Then engamia omusulo gwayo ebisulo byonna ebiriwe ennyama mu sharia ebibivaamu ddagala. Omusulo gwabyo ddagala. Ebisulo byonna nga biriwe ennyama mu mateeka g'Obusiraamu. So si abantu be balya. Kubanga abantu bafokoza ebintu bingi. Waliwo bali embwa, waliwo bali enkima, waliwo bali agoonya, waliwo. Nadida bacha ina. Bubuli chonechi nunga sulo kumuvinga ni chiva mchifo ni chikina mchila. Bachi di. Na ye? Engamia. Nente, nembuzi na chi. Ejo dagala. Ila nabi ya tugamba. Sallallahu alayhi wa sallam. Kwanga tuwala banti nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mufakulti ya medicine. Atina yali wamanyi muyo. Ngabi tuwala banti buli faculty jomanyi ku university. Yina biya ya jirina. Atemu medicine yali muzibu nyo. Era ya janja bisiza kubantu na musulo kwengamia. Ni batelera bulungi nyo. Sallallahu alayhi wa sallam. Ni ulo kubante ensiye. Baba lunzi bangamia. Siwa lunzi bante ngafe. Ule chukula chensi. Ya desert. Katini chiba ante. Ebisulo vyo nebili. Ibe kilizi wa musharia. O musulo kwabyo si mchafu. Era teguna chekukosa kuhuzu yo. Wadde yorugo yero era ddagala. Na yero akuba kisinziira kinziko okubanga generation ya mabasawo bamwe tebakoze research mu ebyo kuvumbula mu ddagala kubanga generation izi ne centuries zijja zikyuka okusinza kubigize bw'abantu bamwe kati faba faba mulembe guno tebatunula yeyo ye nabi sallallahu alayhi wasallama yatunula yeyo wanyiza okujja abasawo abalala ne bakola research mu musulo gw'embuzi na kinabiki ne bakizuula nti muli mwechi, edagali lijanjaba, waka lade gundi, waka lade kwekati. Yena biya kujanjabi sangade za weza. Sallallahu alayhi wa sallam. Alichahuwe, ya weza. Nga umanyinti nsiza bali, zina winta nesama. Kati umuntu yena buwaginda monsinga siyi, yena asanga ya weza. Eze, zata manyi, ziti domuluwaza. Kati umusuku ngamia, ya kujanjabi sabali baluade, ba oraniyin bali bava mu orana Allah bayogera ku surat maida biyajjanja bisa omusulo gw'engamiya era ne bawona bulungi lwakuba ate bawona ne balutadda ne bakola ebitaliiyo ne babba emmali ya umma ne batta ne badduka Allah nasetteekeriga nti innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا مسلمة مائدة بل وزكت لشهادة مدينة بفا مؤرين رواية زكا مباري مويندا إن زكا باري كومينوم يبتل لشهادة نبينا قبل إنديكو يجيوزو صلاة قرآن نبالوالا بس أنك باري بزمو إنتا نتبا جسوكولا فجيتاوهو wenda neba kuba. Nabi naba kwa atiwe tisa, naba gaba gende kufamu, watikanga zaka ya umma. Kwanga edda zaka ya janga mbintu vikaru, alunde nte, alunde ngamia, alunde mbuzi, biore itabia njini. Katika walu ufamu, ugede nsolo. Nga watu gende wote balunda ngante, ule nso ngantibi, ba dungu. Abantu wani watika kufamu, nga wali umu saja akume visolo kufamu, nibala bubugaggo obuli eyo nga tebabula banku solo nyingi ziri ekuliko omusajja ogwo ebaga nti omutuukayo omugambo omusajja oyo alimbeko omusulo gw'engamiya abawe munywe mwesiige
olwawona ne bamutta ne bagoba ensolo ne bazibba. Amawulire Jibuliru n'agaleeta e Madiina ewa nabbi sallallahu alaihi wasallam. Nabbi fa arusalu fi atharihim, nabatumira amajege ba Khalid ibn al-Walid ba Umar ibn al-Khattab basajja ba generali bonna ne babakwata. Umar ibn al-Khattab nayawulamu ejje erigenda okugoba ensolo zideyo ku faamu, endala zitwala babbi ewa e Madiina maaso ga nabbi sallallahu alaihi wasallam. Nibabazaayo e Madiina ensolo nibazaayo ku faamu. Kati abatuka ku faamu nibayita mayiti, era zezimu ku mayiti zebatambuzaako kuba nabbi yatambuza mayiti. Nibagijja mu kafo ewali faamu nga walako nibagireeta e Madiina. Ku lwaki? Yalina okukola nga obujulizi nti abantu abo batemu. Era basanga mayiti nga bamubonyaabonya, bamutemako okugulu, bamutemako omukono, namugyamu amaaso, musalako amatu. Tebaamutta wabula ebibonerezo bye baamuwanga byokka omusaayi ne guyiika paka weyafa. Kaakati nabbi n'abasomera emisango sallallahu alaihi wasallama nga mu Umdatul Ahkam omumanyi gweta Ibuni Shihab Az-Zuhri bwagitulaga. Ekisooka baalutadda, ekyokubiri ne batemula, ekyokusatu ne babba. Wano nga bw'olaba wano osobola okukola omusango gumu ne bakusomera mukaaga mu kkooti, n'owoza kyona givuddewo ekyo. Bwe bityo bibeera eby'emisango, okola gumu ne bakusomera mukaaga, ekyankulanyiza ekibuga, basuubuzi ne bagerawo maduuka. Sinze ne bagebe bagerawo maduuka. Kya nti byewakoze bino ebyefujjo baatidde emmaali yaabwe. Babasomera emisango. Nabbi n'alagira muzimu kunnamula sallallahu alaihi wasallam, yali nga wakisa nnyo muziyara mulanga nkambwe zaali ku basajja abo. Yabaga nti nga bwe baakoze omugenzi bwe mba mbakola nasirika. Fasammaru ayunahum, bonna babakulamu amaaso nga balamu. Ezimu kunnamula ezaali ez'omutawaana bamukuddemu amaaso nga mulamu nti mugajjeemu, bonna ne bajjako amagulu nga balamu, niyo bajjako emikono nga balamu, sijjako amatu. Kati kakati mubalekaawo nga balaajana yastasqun fala yusqun, nga basaba nnyo nti tuli bimutuwe ku tuzzi tuli yabasaba mwamuwa. Era eyo kisu eraga nti omuntu omu ne bamutta nga bali kikumi bonna tubatta. Kubanga saagala olowooze nti bonna bajjamu amaaso gaali abiri, bonna kkumi n'omu bajjamu amaaso ago abiri. Waliwo abatudde nga balaba nabo bagibwamu kubanga bali bawagira. Oba bali temuwagira, baki kimuwagamba bannammwe nti omusajja temumugyamu maaso. Babeera kikumi ne babeerawo nga batta omuntu omu, bonna ekikumi tubatta kubanga mwadde mugasa ki? Zezimu kunnamula nabbi ziyalamula e Madiina sallallahu alaihi wasallam, abantu ne beesikamu nga zizitoye amaaso bagajjemu, bonna mugajjemu. Ate amagulu bagatemeko nga balamu nti nawe bamukoze, kubanga kiri haramu okumaathala. Alimumaathala kitegeeza kutta ng'olumya, ne bw'oba otta musota tokkirizibwa gulumya, gukube lumu gufe. Nga bw'atugamba sallallahu alaihi wasallam, wa idha qataltum fa ahsinu alqitla, ne bw'oba osse ekintu ba mumeseegi tte bulungi. Shitwaline sheikh omu ne bamugamba nti ngekapa ate ebonyaabonya emmese ng'egitta, egigira negireka awo ne banga ebivuddeko bwenya nekikuba noga nti ate ekapa yebyetuukiriza amateeka ga shariya. Kubanga okutegeera nti ekintu ky'ogenda okulya tekifudde kyokka, olina okakasa nti kibadde kiramu. Kati eba egirekamu era buba nti si kubanga ebadde omusujja gwagiyitamu dda nga ndwadde. Omukyalimu agadduka bwemala okukakasa nti ekitonde kino kibadde kiramu bulungi ngeroka egirya, era bw'ogitirawo enfuto gikwatako. Neffe abaana Adamu twagaana eba tegibonyaabonya eba etuukiza amateeka ga shariya nti akantu kano kalamu bulungi tekandeetera ebizibu. Wallahu alamu.
Lwaki esomebwa nga tuteeka mayiti mu ntaana? Bagireeta mu bitabo nga Bulugh Maram, nga Bukhari, Muslim. Bismillah wa ala millati rasulillah. Yeddwa gye tusoma. Bismillah wa ala millati rasulillah. Eraba akulidde ttiimu egenda okukka mu kinnya, banno bayiteemu edduwa. Abo abana mugenda okukkayo, bayinza kuba batabani ba mugenzi, kubanga banakka mu ntaana n'abanaanaaza balina okuba nga balina omusaayi ku mugenzi bye bakulembezebwa. Abatalina musaayi ku mugenzi, mutule eri mu ladies and gentlemen, wadde mubadde naye kyayina emyaka mingi, kati agenda okuba ng'akulembera okunaaza, agenda okukulembera okukka mu kinnya, yitamu ttiimu ekyo kuba yitiremu. Bwe ba tebamanyi muyite sheikh abayigirize. Bismillah wa ala millati rasulillah. Abaana abanaaza omugenzi, abakkayo mu kinnya, abazinga musaayi. Era kyova olaba Abu Bakar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, Uthman radiyallahu anhu, tebaaliko ku ttiimu enaaza nnabbi sallallahu alaihi wasallam, kubanga egyo mikwano. Kuba jenozi abana kwaliko ogu Ali, kubanga oyo muganda wa nnabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu bataata. Bataata be baluganda. Naye nga Abu Bakar yandibadde asigulira maiti ya nnabbi sallallahu alaihi wasallam. Umar, Suman baali batudde eri nga n'okusembera ku mulyango tebakkirizibwa. Nga batudde eri babuuza kiki ekigenda mu maaso, baali bakyanaaza. Naye nga Abu Bakar yandibadde abuuza ebyo, kubanga bo baategeera ebigambo bya nnabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badda bali. Bw'ogenda okwetegereza abanaaza nnabbi n'abakka mu ntaana, abasinga si bamanyi. Ali bin Abi Talib, Al Abbas bin Abdul Muttalib wa taata we. Abbas muganda wa taata wa nnabbi sallallahu alaihi wasallam, we kitaawe. Quthamu ne Fudal, abo baana ba Abbas abaganda ba nnabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, be baali mu ruumu enaaza. Ali ye yanaaza yekka, Abbas nga yafukirira. Quthaam ne Fudal abaana ba Abbas nga bayambako okukyusa the body, kubanga erina okukyusibwa ng'enaazibwa. Ali ye yanaaza era be bakkayo wansi. Eyali gateman, gatekeeper, Usama bin Zaid jeno ekyamuleesaawo yali mukwano gwa nnabbi sallallahu alaihi wasallam nnyo, naye nga talina tamuyinako musaayi. Yali akuma ku luggi naye ng'akuumira bweru. Ku lwaki? Waliwo abantu abaafunanga amawulire g'okufa kwa nnabbi sallallahu alaihi wasallam ne bajja nga bapaala bupaazi. Munzigulire omala kulaba ku mukwano gwange nga jje n'abazaayo, teri kuyingira wano. Era waliwo omwami yajja n'agamba nti, wallahi Ali mbalayirira Allah mujja kunzigulira. Ono olujinira kuli ku bantu kutule. Ali n'agamba Usama nti, oyo gwe mpulira muggulire ayingire. Yali mulwanyi namige, abamumanyi. Temuyinza kunaaza mukwano gwe nga simulabyeko. Muguleewo oba si kyo ngenda kulukutulamu. N'agamba Usama nti, oyo tolwana naye, kubanga ate weka bikuka mukulwana. Ne Usama naye mulwanyi. Ne bamuggulira n'ayingira, ne bamugamba neeyimirira wali. Eddakiika bwe zaayitawo ntonotono nga kati kimala fuluma. Era ky'olaba mu kunaaza mayiti, mu kukka mu ntaana, tetusomeserezaako. Tewali bayiga okunaaza bajje babeerewo balabe abaddan. Mufune eba kidole eyo mbayigirizeeyo ku muzikiti. So si nti bano baagala kuyiga babanaaza kati bafunye omukisa ng'ejje mugenda okunaaza omufu nga bajje babeerewo. Haramu. Mubeera mubanaaza bokka, talinawo mulimu aveewo. Atalinawo mulimu aveewo kubanga bwabawo ebyama bingi. Mukunaaza mugenzi abako n'ebyama bye ebimu ebitalina kufuluma. Abamu si bamizi, ky'ova olaba ab'enganda be bakulembezebwa. Nnyo oluusi ab'enganda tugenda obatunuulira nga tekuli asobola kunaaza. Rastamani mulala mukubi wa bidongo, mulala munywi wa njaga, kaakati n'okutunulira abatabani ba Haji bonna nga tekuli ayinza munaaza. Tumaliriza mikwano gye gikoze ki, gye giyingiddewo.
bakubonna tekuli asobola kunaaza mugenyi, tebiba bimanyi. Ate jamani, olina okuyiga okunaaza. Oba oyagala, oba tuyagala one time, ojja kutuuka mu kaseera nga gwe okulembera kunaaza kyokka nga tobimanyi. Kati ani agenda okunaaza kitaawo ssebo? Ani agenda okunaaza mutabani wo? Gwe nnyabo, ani agenda okunaaza maama wo? Ani agenda okunaaza muwala wo? Yiga ate totya. Nze ntya nnyumayiti. Egenda kukola ki? Takyasobola kwenyeenya wadde. Olina okuyiga okunaaza. Olina okuyiga nabyaffe abaami byonna, pakeji yonna paka muntana kuteekayo wansi. Biyige. Oba oyagala kaweefula ow'omutawaana, kaweefula ow'ebbeeyi, nze mbeera mu masuuti eri bbali, nja kusasula ssente bankolere, waliwo akaseera akagenda okutuuka ng'oteekeddwa. Era nga bw'otanaaze bakutenda ttima. Yaganye okunaaza kitaawo. Yaganye okunaaza? Naam. Nabuuza, omwami wange atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe ewaka, naye tanfaako yadde okumpaanako. Okuggyako baraka maavu ng'amaze kulya kyokka. Takifuna musango ng'alowooza nti simulabikira bulungi. Oluusi abaami abamu abatamanyi bya mukwano, ng'olina omutendeka gwe nga gwe nnyabo gwe yalonda mu bangi, ayi kino kyakiyige. Era ng'abasinga tebakimanyi ekyo. Oba omulabikira bulungi lwakuba batakyogedde bwogezi, naye gwe era fuba nnyo okulaba nti omulabikira bulungi. Gwe kola byonna by'otekedde okukola, omulabikire bulungi, kubanga era ekyamukuleesa awo wasukka omulabikira obulungi n'asala waakujja ewala omubeere kumpi wano. Y'ensonga eyo yokka. Ekikuleetera gwe ssebo okuseera ne bakusaba ente n'oziwaayo, aba asusse okulabikira obulungi ng'akuli wala, oyagala omusembeze wano. Kati nnyabo teweeraliikirira. Ekyakujjisa eri wali osusse. Kati genda mu maaso n'okwetereeza, naye osobola omuyigiriza. Tosuubira nti olw'okuba takugambye nti bato mulabikidde bulungi, oba mulabikidde bulungi, naye abamu olw'ensonyi oba gye baakulira, abamu baakulira mu maka nga temuli mulaavu. Naddala wano mu Afirika tukosebwa nnyo ffe. Kulira mu maka nga ga mbirigo zokka zokka, era niye aba amanyi obufumbo bwe butambula bwe butyo kimiritale. Kati oluusi ate bamuwadde omwana omuwala nga yakulira mu maka omuli laavu. Kati omuwala aba yeewuunya, abaguza ono yakula atyono, kumbe gye yakulira bwamukosa bambi. Ono waffe tebatya nnyo okuba omukwano waka olw'obwavu, anti taata akomawo yanyiiza edda zimubuzi. Buli omu kibooko, buli omu kibooko. Ate erimba magulu meeru bo bakulira, batera nnyo okulira mu mbeera ez'omukwano. Ni wano waffe ekizibu oli kati oyinza omuyambako, kubanga tokifunamu musango muyigiriza nti ssebo bw'olaba omwami ayambadde bw'ati, mukyala wange ayambadde bw'ati, mugambeko nti onyiridde, olabise bulungi, akagoye kakunyumidde. Kimuzaamu essuubi n'okubaako ebimu by'adde atandise okuluuzinga hope mu byo, hope n'ekomawo. Naye byakumuyambako omusajja atwabiyige, oluusi aba tabimanyi nti bibeerawo. Wallahu alamu. Ono abuuza, agamba waliko omwami bamuyita taata wange kuba yawasa maama wange omuto, naye baawukana. Kati yazze ng'ayagala kunjogereza, naye nze mmanyi nti taata wange. Imaamu oyo aba alamu atya kuba simanyi kyakumuddamu? Ddamu emabega, amuyita atya? Ddamu wasooka. Waliko omwami bamuyita taata wange kuba yawasa maama wange omuto, naye bayawukana. Kati yazze ng'ayagala kunjogereza, naye nze mmanyi nti taata wange. Oyo aba alamu atya kuba simanyi kyakumuddamu? Njala kumanya oluganda oluli wakati w'omwana n'omuwala n'omwami oyo. Ndunoonya sirulaba. Ekibuuzo ekyo tujja kitereka, tujja kuddamu tukyetegereza inshallah.
ngabuza imamu kikirizibwa okukola omukolo ogw'okuggulawo masjid ng'ebadde ezimbiddwa. Omukolo gw'okuggulawo masjid sigumanyi, sigumanyiyo mu shariya. Omukolo gw'okuggulawo ekizimbe guba ku maka g'abantu mwe bagenda okusula, gwe gumanyikiddwa era guli mashura gwa mu busiraamu. Nnyo gwa masijidi sikumanyi. Onaabuuza imamu is it allowed omuntu okwepima mu ntaana ndabe ebali nteekayo? Ebyo si bituufu. Eyo drama ate onooleta drama ku reality, bwe buzibu obuliwo. N'okukwata kamera mu ntaana ne si kirungi. Abakwata kamera mu ntaana ne balaga ebintu. Ekisooka ebintu bye weepimamu eri layifu ndala, eri bagita hayatul baruzakhiya, gwate yateekayo neyaawa neyo ku nsi. Obulamu bw'omuntaana bulala, teri abumanyi okuggyako Allah tabaraka wataala. Gweyebuza bamalayika bagendawo batya mu kanyaako, bate babiri ate nga banene. Bulamu bwensi tubumanyi, Allah yabumanyi. Kati gwe ate weepimirayo mu bawano obw'edduniya, ekifaananyi ky'ofuna si kyekyo. Hayatul baruzakhiya, obulamu obuggalire Allah bwabuyita. Ekigambo baruzakh kitegeeza ejjiji. Lwaki abuyita obulamu obuggalire? Kati ngaffe mu byalo eri ewaffe eryantondi tebakuziika wala n'amaka ago, beera mu manju wali, tosobola kumanya ki kigenda mu maaso wakaawo abadde, olw'ejjiji eribeerawo eddene. Baruzakh, obulamu obuggalire. Kati gwe kyeweepimamu kirala, n'ebiri eri ebiri riyo nabyo birala. Kati ofuna kifaananyi era kubanga magumba n'ennyama tubiteekayo ne bivunda ne biggwaawo naye nga bw'oli. Era amagumba mugenda okusima nga waliwo obugumba busatu bunabirala, ne sikaalo eno yesinga osigalawo, n'amagumba gali meini gano ag'emikono n'ebisambi, obutinitini obugalugalo byonna nga busifuze muzenyu naye nga waali. Kati life yeeyo tukkiriza nzikirize naye Allah yagimanyi. Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Temusuubiranga nti bafidde mu kkubo lya Allah baba bafudde, baba balamu. Obulamu obweri so bwa wano. Inda rabbihim yurzaqun, bali mu riziki eyeeri seya wano. Kugula mmotoka, kuzimba mayumba nedda, kunywa juisi, kulya bya bei nedda. Life eyeeri yetutamanyi. Obulamu bweyo mu ntaana Allah bwesigaliza yabumanyi. Tutwalako ebyo byaba tugambye ebitonotono Allah n'ombaka sallallahu alayhi wa sallam. Tobugaziwamu nnyo okunjala kukimanya kino, njala kumanya kino, njala kumanya kiri, Allah yabumanyi. Kubanga bwa myoyo. Skeletoni, ennyama tebabyetaaga eri. Era ebyo bisesebbuka ne bifuuka ettaka. Naye nga Isma waffe waali. Era bamubuuza akajjojijjoji nti ate wano mwali mulagawa? Ate bino swala ziruwa? Life yeri kugamba nti weepimemu mu ntaana tekikkirizibwa. N'obwonna bu vidiyo bwe batukwatira ne balaga malakul mauti ejjamu omwoyo, ne balaga nga obodi esigadde ng'ate omwoyo gutandise okuvaamu bwe guti, tebikkirizibwa mu busiraamu. Kubanga life gye tuzannyirako Allah yagyesigaliza, situgimanyi. Mutera obulabaawo kuga nti hideni kamera yakute malayika ngeka. Malayika eri waggulu wa hideni kamera, eri waggulu waayo, tesobola kugikwata. Kamera neegezaako okukwata malayika eyabika bwabisi mbu hideni kamera. Malayika tesobola kugihaidingako kamera wa. Ne balaga ekintu kiringa ebiwaki, kiringa kya white white, kino ebiwawaatiro kiika kukaaba. N'abasajja ba Abubakari abatya Allah baatuka okufa nga tebalabye kuba malayika. Fe abajjudde amazambi tuleba malayika nga tutandikirawo. Bamalayika bali waggulu wa kamera, teri kamera eyinza kukwata malayika abadan, tesobola kugikwata. Bagamba simanyi waliyo abasajja ne batekamu ka rediyo ka rekoda mu mufu
ba recording ebiriyo. Tiyo chunza kuulisha, chunza kurekodinga deneji, biri birala nyo. Bali babuza banyinza okurekodinga ono ng'alajana. Eyi layifu ndala. Layifu ndala nnyo gye twegezaako okwerijjako, Allah yagimanyi. Ate Allah n'atwagala nnyo, n'agikola ng'eyawukana n'eyeeno. Bw'osimbula oba osimbudde. Toddayo kumanya biri eno. Ekyo kye kimu ku by'ebbeeyi. Kiba kubanga byali bigatta. N'olengera omwana nga mugobye school fees ng'oyingirawo okusoma, emugobye waaki? Ebbanga limaze nga nsomesa wano omwana nga mumugoba, baga nti omuzimu gwazze ne guyomba omwana tugobye waaki wano. Ye abakyala abandi badde bafumbirwa. Anti oboliisa omugole ng'ayingirawo. Kasita asimbula oba osimbudde. Ebyeno byeno toddayo kumanya bigenda mu maaso. Niyo osanga abamu abali awo nti omukazi yamulemesa okuwasizamu enju. Okuva lwe yafa yamulemesa n'ongalaba nnono. Mukazi watwaliri mu bibye birala nnyo. N'abeera mu nnyumba nga temuli mukyala mulala ng'omugenzi yamulemesa. Mashayatini gamuzannyirako ng'omugenzi. Si mugenzi tasobola kudda eno. Ne layifu gy'alimu tekyamanyi nti waliyo ne feelings. Layifu gy'alimu eri temanyi nti waliyo n'ennyonta. N'enjala. Oba empewo oba obunnyogovu. Tabimanyi. Ye layifu y'eri. Kati ng'ogamba otya nti atalwanira omusajja. Amwagaza ki? Ebintu by'ogamba wegeze mu ntaana. Tuzannyira mu ibada. Ebyo bintu bya ibada. Nebiweegezaamu si bwe biri. Otuuka mu kinyi ekyo ng'oli mu layifu ndala. Ate weegerezaamu mu layifu ndala. Eri layifu y'eri n'eno y'eno. Eno ya duniya. Ekifaananyi ekimu kye batuwa nti omuntu abeera mu lubuto lwa maama we emyezi mwenda era ng'anyiiga n'asanyuka n'azannya n'asamba era bwe mumunyiiza asobola okumala ennaku bbiri nga teyeenyeenya anyiize naye bw'ojja wano ki ky'ojjukirayo tosobola kubaako k'ojjukira nako kubanga layifu yeri oba omaze ogikulozinga n'ogyeno toisobola kujjukirayo kantu konna mu lubuto. Naye ng'oyo mukulu gw'olaba anyiiga, musobola omukuba oluyi n'anyiiga, n'agaana okuddayo okusamba. Mwegayirira bwegayirize. Hatta abasomesa ba Qur'an bagamba nti omwana we anaabeera omusomi wa Qur'an, gwe maama asoma nnyo Qur'an ng'akyali mu lubuto, aya baziwulira. Bwe biba bidongo nabyo babiwulira bulungi. Ekimu kubiyamba okukwata Qur'an al-Karim kwe kuba nti maama w'omwana ono yasomanga nnyo Qur'an ng'omwana akyali muto naddala okuva ku myezi eno okudda waggulu aba amuwulira ng'asoma essuula ezo memore ye netandika okupiikinga naye weewuunya omuntu abanga asobola okukola ebyo mu lubuto lwaki bw'ajjawo ntatunyumizaako ku byeyalabayo eyo eyo layifu yeeyo ndala n'eno yawano ndala n'ey'omuntana nayo kiki ndala tebigatta. Bw'ogenda mu siteegi endala eba ndala. Bw'ogenda mu siteegi endala eba ndala. Eyeeri eba ewedde. Naye ffe twayagala nnyo okugatta y'eddunia n'akhira. Kubanga life y'omuntana ye y'akhira. Tebigatta. Allah yabikola buli kimu nga kiri kyokka ate ng'ekyo kye ky'ebbeeyi gye tuli. Biba kugatta. Wandirabye embaga. Nga bigatta ng'ali eri n'amanya ebiri eno maka ge n'ajja. Kati singa tubeerawo tutyaffe. Okutya kwandibadde kungi. Olaba bulabi bagaba bugenye nti naloose ekitaata nga zze naye ng'atidde olutya kyokka ng'akimanyi tasobola kujja. Naye kati singa asobola okujjira ddala bw'ati. N'avaayo yenna ng'asese bbusi ne sikireto niye bw'ati n'ayingira. Ekibuzo ekisembayo ssebo. Omusajja wa nnimba bw'otalina mukyala oluvannyuma ne nkizuula nti alina abazadde ne baŋŋamba nveeyo nkola ntya nga bamaze okutuwoowa. Mu kaseera aka courtship nga omwami ayogereza omukyala omukyala ayogereza omwami alabe oba bayinza okugenda mu maaso n'obufumbo ne tubawoowa ekimu ku bintu eby'ebbeeyi mu kaseera ako mazima. Saidi zombi. Era obufumbo obusinga bufiira awo nga tebanana nabbawo waabwe bufiira olw'okulimba. Nziramu. Bw'ofuna ng'omwana ow'obuwala oba omwami ng'okakasa oyagala mmuwoowa oyagala mufumbirwa
mu byosina okusooka okukola mazima kubanga we bufiira kyonna ky'ogenda omulimba mu binene bufiiraawo era nga 90% obufumbo bwaffe bufiiraawo olw'okulimba naddala ffe abali mu fieldi kubanga omuvubuka omuto okusomera ataa kulimba kiri talina mwana tawasangaku tafumbirwangako talina mwana naye ffe abamaze okuyingirako mu fieldi abaana 18 nina mukaaga ayina abakyala 3 nina mumu ebyo webityo yogera amazima bwe tukizuula nga tumaze kubanga ebyogenda okulimba kati byebigenda okulemesa obufumbo bwammwe okuwangala kubanga tujja mulimba neruli tekisoboka bano bennyini ab'enganda zo mugenda okuva buratha wo basisita bagenda mugenda neno haajo ego afumbirwa hajja tuweeri mmanga olwo n'oweeri nti ayina bameka 3 tisingaye ngambayo nga yangamba omu nti ayina kategori wakuna ekyo nno kyabulabe saidi zonna ekyo kyabulabe saidi zonna bw'obanga ofunye omukyalo oba mwami gulawo ate ekyewuunyisa mu kaseera kano nga mwakalabagana olw'okuba nti omukwano guba gukyali 100% tegunnakwatwako buli ekyomugambaga nti wali buzibu tujja kgenda nakyo naye bwe tumala obbawoowa gutandika okusalika olunaku lwe tumala obbawoowa kyemugenda okusooka okukola kisala mukwano ogubadde ku 10 negudda ku 8 ne mu kiro ekyo kyokka guyinza okusala ogenda ku 30 mu kiro eki kati ogenda okutegeera bino n'ebiri olidde nga gumaze okukola ki okusalika gumaze okukka omukwano ekiddako okuyiwa bufumbo gwe mugambirewo wali nina bakyala bange 3 n'abaana 2 onojja kyanze njagala musajja si baana nze njagala gwe si baana ekyo nga kiwedde nyo kimanya wali ng'omukwano nadde ndoozi omusajja olidde nabyo tabirina ate yannimba n'okunnimba kati bino byazudde bino ensobizo azigatta ku kiri ekirimbo kye yazudde obufumbo buyiika n'abakyala bwe batyo ono omukyalo ono bw'ati muhayyar obusiraamu bumugamba alondeko ku kimu ku bibiri obugenda mu maaso n'obufumbo oba okusazaamu akkirizibwa okulondako ekimu ku ebyo okuba nti omwami yamulimba naye kibi tomulimba bwe mubuulire ekituufu bw'ana bawuwo nga allah yamuteekateeka nga wuwo ajja kujja bw'aba siibuwo nobona omulimba era ajja mukujjako allah n'abakyala bwe batyo omu ku basiraamu ebimu bye tubanyumizaano tuba tubisanze emisango naye nga batukkiriza tubyogere bibamu ebyokuyiga yafuna mukyala nga talina mwana n'omu ne bazaala abaana baabwe 4 omukyala n'afa ng'azaala omwana ow'okuna allah n'amugerera bamulongosamu omwana n'afa ne bagenda okuziika omukyala kati bagaba bamulekwa bayimirire ne bayimirira abamulekwa 9 kabebi kano naye abalala 3 ababe nga ye bamanyi be 4 nga waliyo piisi endala 5 n'agamba nti bagabye bamulekwa ab'omugenzi ate bali abalala baaki nti naabo nabo bawuuyo nga tabamanyanga kubanga mu bufumbo okuzaala abaana 4 kitegeeza muli myaka nga 8 plus naye mu myaka egyo nga takimanyanga nti omukyala gw'alina alinayo abaana abalala 5 teyaziika yalinnya mu kyoto bano ne bamugamba nti gwe ssebo kakkana ne bakodomi banno bali abalala bakusooka ku mukyala baabali bazze okuziika bali abaana bamukyala wo tinze bujo nga sikimanyi nti kati ebintu bitukwata konfira ze kuziika obwo bulimba butabwa kusaaga 5 kubanga 5 gye myaka ekitono nnyo 10 plus na oyo aba yamukola bubi nnyo munne bulimba bwa kika kya waggulu yogera amazima omwami bw'anaaba wuwo tiwali buzibu nemmaliriza nga ntegeeza abavubuka baffe bw'obanga osazeewo nti ogenda kukwasa mukyala muggulire by'ogenda omulimba mu kaseera ako mu myezi 2-3 ajja bitegeera jjukira nti expenditure ssente wazisaasaanya mu kuwasa bino na biri time etuuka obuuza omuvuka nti omugole gwe twayita ali atya nti mu wiiki 2 bifubaali bufudde kyate kiki nkya nti waliwo obulimba nengina mbizuula
byetuddamu kati. Omukulu gwe twayita alyakya nti ate akyaliyo. Omwami gwe yakukima alyakya nti navaayo dda. Naddala emirembe gino abavubuka betuwerekera okuwasa ogenda omubuuza ekyo ga nti oli yagenda dda simanyi najyali. Naye nga kiki wano mu kaperiyodi kano obufumbo bwe buba bwafiira obulimba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم